tulebere sura abiri mu munana tugenda kuva ku lunyiriro lw'ekkumi okutuuka ku lunyiriro lw'abiri mu ebbiri. Genesis chapter 28 from verse 10 to verse 22. Ngenda kwogera ku okufacinga. Let us face the reality. Waliwo ensi ey'omwoyo, waliwo ensi ey'omubiri, waliwo oyinza okuba ne vision nga mundamu gwe olina vision, obanga Mukama alina kyeyayogera naawe, obanga Mukama alina kyeyayogedde naawe, naye okutuukirira kwabyo byonna oyina okufeesinga ekyo ekiri mundamu gwe. Oyinza okuba nga oyina ennyumba gye wali oyina mu bwongo bwo, oba oyina ennyumba mu bwongo bwo ng'okola ssente ng'owulira ennyumba eyo gy'oyagala, naye ennyumba eyo bw'oba oyina okugisulamu, ekiseera kituuka nga you have to face the reality ng'olina okugifunira okugula weeneeraga. Kale bw'oba olinawo, watekukubawo olunaku olw'okuzimba kyetugenda okusomako leero. Oba okiinamu vision, oba Mukama yakikutuma, oba Mukama yayogera naawe. Waliwo ebiseera edda waliwo ebiseera bye nanoonyezaamu Mukama, kati olumu ne ndoota nga ndoota ekirooto kino kyajjanga nnyo, nga nnyimiridde mbuulira, naye nga mbuulira mu bantu nga bonna bambadde white waggulu, nga waggulu bwe bati, nga bambadde white, nga basibye amataayi. Ekirooto ne kijjanga naye nga simanyi kye kitegeeza. Ne wayitawo ebbanga, olunaku lumu ngenda mu senior 2, senior 1 nagisomera Gaba Maranatha High School. Kati ngeri kumpi ne nga Maranatha High ya church gye bayita Gaba Community Church ya Pastor Kasirivu. Kati I was in senior 1, nveri waffe bunja ko nina ekyalo, nensooka nembeera eri nga ndi muntu wa wansi, netunuulira ebintu bwe bitambula omwaka mulamba. Senior 2 era seeta ntalako kuweereza wali, kubanga abaana bonna baalinga boogera luzungu bwokka, abaana nga bakulu, abaana nga bangi. Senior 1 nga ffe batubonyaabonya, nga ffe bannasale ku ssomero. So egaba saaweereza nabeeranga eri nga ndi banka bencha, ng'ennyimba zonna baziyimba mu luzungu, nze kasita nduwulira biiti ne ndumanya, nga nze mbeera nduyimba mu Luganda naye nga bo baluyimba mu luzungu, naye nga nduwulira you are holy Jesus. Kati nga nze ndutegedde nga nange ndi eno ngamba osalidde Yesu, nga abaana bagamba ono omusajja, nze kasita ndutegeera. Kati nga bwe tufuluma nga nnyina mukwano gwange gwe nawanga ku njugu ne balya njugu, enjugu namwanga ku njugu, ne Mukama n'ennyimba ezo sooka ozinjigirize, nanjigiriza ennyimba ezo ez'oluzungu he came from heaven to earth. Kati nga zembeerawo nga babiyimba nempulira nga jigidde mu nga sibimanyi. Omanyi zira bagamba nze bwe mba mbagamba wewo nze mbagamba mazima. Kati senior 2 ne bankyusa ne ngenda ku Wakiso Secondary School. Bwe ntuuka ku Wakiso Secondary School ne ntandika Scripture Union, nagisangawo naye nga nnafu. Bwe natuuka Scripture Union neddamu amaanyi, ne Katonda nampa ekisa n'ezuukuka. Lumu twali mu woolo nga nnyimiridde bwe nti ngenda kubuulira, ekirooto ne kikomawo ng'abaana bonna bambadde white, bonna waggulu nga bambadde white, nga basibye tayi za green. Obwongo bwange ne bukiriki nga ne mpulira ng'omuntu anzijukiza, nga ninga wulira eddoboozi munda mu nze,
ekirote kye nalota ng'emyaka emabega ne kikomawo lwaki mbaletedde ebyo waliwo olunaku lw'ofeesinga reality positively or negatively kyetugenda okusomako leero mu bulamu bwo Mukama bwaba alina kye yakusuubiza oba bw'oba olina ky'osuubira nga mu mutwe gwo olina tayipu y'amaka gw'owulira gw'oyagala oyagala amaka ag'ensimi so olina omukyala gw'owulira gw'oyagala eyo ekanveyo wamasigida gwendamu ebyo olunaku lulina okutuuka oba Mukama ye yamukubuulira oba gw'omwagala olina olunaku lw'ogenda okutuuka omunoonye era bw'otoosi kwegenda mu reality ogenda kukaddiwa nga towasizza ebyo byotumayo mugende omuŋŋambire genda obibuuze pasita Bugembe bwe yatuma Kapere ku kawala kali Kapere yamukola ki Kapere bamuwangeza paani n'agenda n'agamba omuwala nti manze nze nkuwadde enjugu gwe dya njugu waliwo lw'ojja okutuuka ogende mu reality mu buli kintu kyonna va mugamba mbu Mukama yakugamba kituufu Mukama yakikusuubiza era yakugamba but waliwo time ya reality ng'olina okwenyigiramu bw'oba olina ennyumba mu bwongo obwo ogiraba akakuubo wano bwe wati wano waliwo kashedi wali waggulu wano bwe wati wano wano yagalawo omuti gw'omuyembe saidi eno yagalayo waliwo oluwojjo bijja mu bwongo oli wadde mba okuba ng'omaze nabo emyaka asatu kanesonyiwe comment section kati ennyumba yeeyo olina lw'ojja okugijja mu bwongo era abantu bangi wano kati basobola okunjulira yazimba ennyumba gye yali yalabako awantu n'agyagala n'agizimba n'agiteekawo kati olunaku lwe yagizimba yali ayingidde mu reality yennyini ey'ekyo ekyo kye tugenda okusomako mu olwaleero tuli mu luberebere essuula 28 olunyiri olw'ekkumi paka ku lw'abirimu ebbiri ebyola Mukama byanayagala bijja kutwekoonako naye nga sinagenda eyo waliwo ebintu bingi awo nsimbye wakati waliwo ebintu bingi nnyo ebiri mu ggwanga Uganda senga lubadde lwa politics waliwo ebintu bingi nnyo abaali ababaka ba paalamenti abaaliko ababaka ba paalamenti bakuŋŋaanye nga baagala mbutubawe akasimu gavumenti ebawenga ssente ebajjanjabe ebagulire emmotoka eddemu ebazimbire kuba baaliko ababaka ba paalamenti ate olwo aba UPDF abaalwana olutalo lwa Kkono mwabeeranga mu paalamenti nga ffe tubawa buli kimu mwali mulowooza ki bonna bazze bakankana wala gye balya era ekyo kigende eryo mmwe mwajjawo tamulimits mmwe mwajjawo egirimits nga mulowooza munaabeeramu pakapaka kati mufeesinga reality yeeyo senga mwali mwakola bye mwali muyina okukola eggwanga lyaffe senga teriri bwe riti bwe basalawo okubawa buli eyaliko kadaama gavumenti emuwenga emiliyoni 10 buli mwezi emuzimbire n'ennyumba buli eyaliko kadaama kubanga kadaama afuluma ebweru n'asolinga olw'eggwanga ng'ayingiza mu ggwanga n'addayo Uganda nga talina nawatandikira okuziwammwe baziwe oyo yenna eyaliko kadaama kubanga bamakulu nnyo okusinga mmwe abaali ababaka ba paalamenti mwali mulowooza mutya ebiseera ebyo mmwe musinga okusasulwa bakomyewo bonna bazimbye obutama bonna nkugambye nalabye ababaka ba paalamenti abaali ababaka ba paalamenti obuviiri buswenyuse olubondo mbu babagulire emmotoka babajjanjabe simanyi bakole ebiki
mwe mwatata ne gwanga lya fe buli kadama jana akubekyeyo naweleza sente ze government nga government ya zibba bakadde ne bazibba mukyala we nazibba oba omwami we nazibba omukazi agenda kudayo nga bawe baamutwala oba omusajja agenda kudayo nga omukazi we ekyo kiresi ekyo kakyeke kubanga bannange kinsi ye n'okunsiwa buli eyaliko kadama gwe balaga sasula mbubagala sente singa olubadde lwa politics mubadde mujja kundaba era kambe esonyiwe nkugambye bonna bazimbye obutama n'obubuto bulinganga egundi waliwo akamuke nalabe kalinga akalwala kagundi kwasako omala alinga embuzi gundi eridde akawulula ndagire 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 komye ebintu ebyo ekirala ekyabaddewo ekirala ekiriwo mujjukira abantu mmwe bwe najja ne mbagamba mujjukira security alert zino ze tubadde tubawa eza Museveni okutulakutula obwakabaka Museveni ya weekendinga obwakabaka bwa lw'enzuulu n'abuleetamu enjawukana n'ateekawo omudingiya wa bwamba simanyi ali mu Ntoroko district ya Ntoroko n'eyawa yabateekamu ebintu ebyo eby'ekisiru nebyeyawulamu bonna baali wansi w'obwakabaka bwa lw'enzuulu n'abukutulamu n'ateekawo mbu omudingiya byonna tebinyuma ebyabadingiya tewaliyo kabaka gwe bayita mudingiya mutulimba era bw'oba ng'ogwa mu bantu abo simanyi abamba simanyi abaki byonna byakisiru byonna byakiyayi Museveni yakikola ku wiikendinga bwakabaka bwa lw'enzuulu nga bulina enkayana wakati w'abamba n'abaki ne bakubaganawo ne batemagana ne bakola batya n'abawa nga yabirimu kati jombo baabadde bakuza amatikkira naye abagenyi abakulu ababaddeyo bamanyi mwabaddemu owa kooki gwali naye mu lukwe lw'oku wiikendinga Buganda mwabaddemu Saabanyala ali mu kuwiikendinga obwakabaka bwa Buganda mwabaddemu ne Saabaluuli abatibuka ne Museveni ekyo kyo siyinza kukirekayo mweteekereteekere ekijja mu bwakabaka bwa Buganda lino eggulire eddyo katulirabe saalisazeeyo mbadde nditeze bulungi mbadde nina ebinsumbuwa mbadde ndese nditeze bulungi nga nina wendi sumpula obusungu kamaludi nonya wano era nja kuddamu nditayimire bulungi wetunaalisanga wetunaalisanga bwagwamba bwatongozebwa gavumenti era ne bweyawula ku bwa lw'enzuulu nga 3 May 2014 omudingiya Martin Oyonji Kamya yatuuzibwa ng'omukulembeze w'obuyindia bwagwamba asoose wabula waliwo abakulembeze mu kitundu kino abakukuluma olwa gavumenti obutafaayo kuyamba bukulembeze buno nga bwe kiri bwenno n'obulala obudingiya bwabwamba butwala disitulikiti ya Bundi Bujjo n'ekitundu ekimu ku disitulikiti ya Ntoroko era butwala amawanga agamu ku g'abantu abatono mu ggwanga okuli abamba abawiisi n'abavanuma era omulimu gwabwe omukulu gwa bulimi naddala ekirime ekya kooko kasooka ensimbewa wakati abadingiya mwina amagezi mu mitwe mbwono ye kabaka wabwasi
soka bali amawanga 3 kabaka wabu asose ochitegede Museveni omulabye mukafubuka fe ne katikiro obudingye bwa bwamba Charles Bukantwa atubulide kubituukiddwa ako mbu Charles Bukantwa butyampa why we they wanted it was first of all to bring all our people together for example we did not know each other so to move around without knowing your relatives we have designed a program kati abali temwemanyi niba ninange niba ninange of now mobilizing our people to make sure that the development of the kingdom is physically seen ono atulide ne baluwirira okukola nga wabula beetaaga omukono gwa gavumenti okubakwatizaako a 1.3 billion malt Uriya sente za Uganda bwezibona abona. It's going to be constructed here in town. We are also looking at the government or to construct a palace for working like how it has done to other kingdoms. Nabakabaka mbu omudingi wa bwamba Martin Oyongi Kamya yakuziza amatikira ge ag'emyaka 10 ku mukolo gwayindidde ku kisaawe kya Kayenje mu town council ya Busaalu mu disitulikiti y'e Bundi Bujjo ono akuutidde abantu be okwongera okunyweza obumu n'enkolagana banabudingiya twabona bonne munu abokukala tukimbiye emitima olulimi lulwenzulu olulimi naye kabaka yazimba obwakabaka mu bwakabaka olulimi lukonjo naye bo badingiya bannange Thank God that at last we have achieved. Government olw'okubasuulirira nga ne bye yabasuubiza emyaka 10 emabega ne gye buli eno tebabifunanga bano baagala gavumenti nabe bafeeko ng'obukulembeze bw'ennono obulala. Our king has never received his official vehicle. Obudingya bwa bwamba is a legal recognized cultural institution. It deserves equal treatment with other cultural Gavumenti yakiikiriddwa minisita w'ensonga z'abakozi ba gavumenti Muluuli Mukasa eyasabye abadingiya okwewala ebikolwa ebityoboola eddembe ly'obuntu ng'okukomala abakyala n'okufumbiza abaana abato abakiru b'ekyasa Muluuli Mukasa Presidenti aragire Minisitule Finance kuseza sente buri mukama kumuhereza sente ezi kuingana n'obukama butahe bwabo miliyoni nkaga nkaga buri mwezi bo abakulembeze b'ennono okuva mitundu ebirala buli kamuswaga Ssaabaluuli ne Ssaabanyala ko n'abawaka ba paalamenti okuva mitundu eby'enjawulo nabo omukolo guno tebaagutumidde mwana Pulezidenti Museveni ababaddeyo bawulidde kamuswaga oba kooki Ssaabaluuli Ssaabanyala mujjukira ebintu bye tubadde tubagamba wabula bakayanira musimbi gwa gavumenti bakayanira mumotoka mujja kuddayo mu lwenzuulu mujja kuddayo wansi wa mwenzuulu mumulekerawo mmwe Museveni bwatyo bwakola divide and rule mubirabye Bekambikomyawo ebirala ebiriyo
Mungu kila muna kuwe na jane mba gamba mu security alert nti anijime segawa yaba de mu state house yali after katoru wa mas death I think if I'm not mistaken after nga katoru wa mamazo kufawa around there nabagamba ko nabalitula security alert nemba gamba nti segawa yaba de mu state house segawa muri levi ntu byayogera okuva ko olwo buli lwako ata ku bobi akuga ku mutwe aliyo kwa secretary ya Rwanda bagamba nti John Segawa yes na bagamba John Segawa abadde mu state house okuva kuolu yagambye mbo chagulanyi atambula phase 2 kutisabana babandi akwate documentary 2 adde yafune sente za bazungu salagamba yali akyali mu mtu wegwe nga yogera magezi kasta ya maro ziria immediately after katoru wama nga mama zo zika katoru wama umusajyo ya genda musetia usinezi jane mba gamba evi tujabige na mwencha Museveni tuwali wanonga tumumiriza na ani ono mukazi wa sexually wound STDs sanctions mama lususu bilanji lanji bwerage ndo kugula wo gundi oguyumba kwa abweyo olokuva guliko simanyi seven wardi simanyi kaine bichi kaine mizimu wati simanyi ani ani Museveni ya muwane ebitagambika nagambo bubwa na busi nyonyo bo ebintu bilaba ku social media na batamivu ba social media badu ne bogere ebintu bitena makuru musimanyi corruption abamu kuba MP aba babitambuza they are just young excited they are first time to work no. For us here in NRM we know how we can handle Navi kirira mungu amongi na akulachi na gamba era wa majaji wa manyuwe kam I came from Kalunga akala matendo kaunga munange bakadama nebali mirako nebongero ukupike ichintu Museveni yechi usiriza mchiti ngembazi Museveni agambe waliwo akakundi kaarabika kuliwo omukyale ye Yerusalemu era erongo enda bba kuba ku mitwe Museveni yayogera biri kati abikyusiza ayogera birala bantu mmwe temugeza ne musa omukono mu bintu bye mukola kubanga mmwe munnyo gwa ensi ogwasigalawo NUP People Power Revolution mwe munye ogusigadde mu ggwanga Uganda bwe munaggwa mwensa Uganda ejja kubeewe otunye otutono otuli by using foot wamawulira bino mwe munye oguli mu Uganda ogusigaddewo ogukutta akantu kati senga twagendera ku bigambo bya Museveni senga tuliruddawo senga mwasigala temuyimiridde ku ekyo kyemukkiririzaamu senga kiki kiriwo omukazi yali atandise n'okwagala okuba empi ba MP asituka kube MP oluyi now mwe munnyo gwa nsi essuubi lya Uganda mama Uganda liri mumwe kale ba David Bukenya twali owulira senga mwasigala temuyimiridde senga tuli luddawa ebintu ebisigadde tujja byogerako enkya mubigoberere ate mulemere mu revolution mukama abawe omukisa Uganda eyimiridde kummwe abali mu nkyukakyuka omulembe guno naye kambabuulire I can assure you
Bwemba gamba ebigambo bino nga mutandika gamba pastor mugumya pastor mugumya pastor mugumya. Uwulira. Banna Uganda. Uganda tekyali mu kinnya gye baali bagisuula. Uganda militarily democratically oba biki byonna politically spiritually financially Uganda teri mu kinnya kiri kye baali bagisuddemu. Wewaawo Uganda eri mu mikono gyaffe. Uganda ku bitundu kikumi ebitundu kinaana mu bitaano biri side eno. Ababadde bagitwala basigazaako ebitundu kumi na bitaano. Naye ate ku sipiidi gye tuliko mu kununula Uganda, kati we mmaze okwogerera ekyo ekigambo, ne kumi n'ebitaano tebakyabiweza. Weewaawo. Singa mbadde osobola okujja nemba nnyonnyola ekiri mu gavumenti, singa mbadde osobola okujja nemba nnyonnyola ekiri mu SFC, singa mbadde nnyinza okunyonyola nezija nemba nnyonnyola ekiri mu cabinet, singa mbadde nsobola okujja nemba nnyonnyola ekiri mu UPDF nga nsobola okyogera wano openly, weewaawo mwandibadde mutegeera kye ntegeeza. Buli omu ky'obadde okola yongeramu amaanyi. Weewaawo Uganda eri mu mikono gyaffe. Kati kambabuulire, ne Museveni's government ani yalabye Museveni jjo we yabaddeyo simanyiwa eyo sayidiza emukono wa mwamulabye Museveni obukowu gundi we yabaddemu yabadde na kumuggo yakuta omuggo bwati gulinga gwa swaga. Weewaawo Museveni juzi yali ku life support, genda omulaba akatoko na olutwe lwasongodde naye yabadde alina obeerawo. Waliwo abantu abagambye bannange pastor olabye Museveni ng'asamba omupiira gunge nakivubo, mpamire Museveni tayinza kusimula mupiira gujja wano guteeka wali. Oli yabadde mpamire. Museveni yabadde eyo simanyi waabaddewo abaamajje abafuluma wa ebuyikwe nga munafu, genda omulabe. Yabadde ava ku life support the day after yesterday, yabadde ku life support. Weewaawo kati kambabuulire, Museveni obulamu bwe ne gavumenti ye biri mu mikono gya bannayuganda militarily o democratically. Weewaawo olwaleero Museveni tusobola omukola kye twetaaga mu byonna lwakuba Kasirye Gwanga ebbanga lyonna lye yawangaala yali alimu essasi mu mukono nga bamugamba erisasi lireke bw'olijjamu awo osobola okufa lireka awo. Bagenda bamujjanjaba mpola, essasi bayinza ogireka mu mubiri ne litambula mpola ne bajja ati ne baligjamu oluvannyuma. Weewaawo ekintu kati kiri eki Museveni butagwa na ggwanga. Kati ekiriwo kutaasa ggwanga terigwa ne Museveni. Weewaawo mu Mukama waffe Yesu ne bwe kiba kino kyaleero Museveni asobola ovaako. Byenjogera mbimanyi. Bannayuganda mugume, ate buli muntu kola ky'obadde olina okukola. Sibibagamba nti mulegeze. Temulegeza? Haha, bwe munaalegeza temukuba ku ssimu yange. Kubanga omusajja yali mu lyato eri waggulu mu tempula ng'eryato lijja ne bakyusa badde ku ttale. Balaba batandise okulengera ettale ne baddamu ne batandika okwetiyuula nga yabagambye bannange muterere tamugire balansi ne bagamba nti nammwe musirike. Balaba batandise okugyayo olubalama ne beetiyuula eryato ne ligwamu ne bafa. Temwetiyuula, musigale nga mukola bye mubadde mukola. Weewaawo bannayuganda ne bwe bagamba okuyika ku kkubo leero bamuggyako. UPDF bw'eba yeesituse leero emuggyako. SFC bw'eba yeesituse leero emuggyako. Kabineeti bw'esalawo mukwate enkya ku mmande emuwalabanye emuggyako. Weewaawo wonna Museveni ali bw'ati. Museveni ali bw'ati.
kati akantu akaliwo kali aka Museveni butagwa na gwanga lyafu tugenda kukola record owa Sudan yagwa ne Sudan owa Libya yagwa ne Libya owa Beni Ali yagwa ne Tunisia Saddam yagwa ne Iraq uwe wawo Museveni tagenda gwana gwanga lyafu kubanga notes ezo zonna zisomeddwa bulungi uwe wawo bannayuganda musigalenga mukola bye mukola Uganda eri mu mikono gyammwe singa tubadde tusobola okususinkana nga bo bwe baasisinkananga mu nsiko nga tuliwo ffeka nga tetuliimu mbega kubanga wano bambega kwe balina ogumusaveni gwennyini kati kweguli katusuula bibagamba singa tubadde ffeka nga waliwo wetuli netuwogerera ddala nga tuli mu kasaka nga bwe baali mu kasaka olwayo n'abaali mu kasaka bayogerako ekyo kyokka bwe twali mu kasaka tebogera biki bye baayogera mu kasaka senga tubadde mu kasaka ffekka wewawo nandibadde mbabuli anti kino ne kino wewawo Museveni mukuba kuvaako leero ekiro oba leero essaawa zino avaako wewawo mu mukama waffe Yesu bino ebintu mujja ku olunaku lumu mujja kuddamu mubijjukire ate nga si lwawala Uganda yammwe ekintu ekyo ngenda kibajjukiza okuva n'olwaleero Uganda yammwe bino byonna byemulaba bye byecangacanga simanyi bikiba kulimba Uganda eri mu mikono gya bannayuganda kaakati muteeke waabi katuwumbewumbe wiiki olunaku lwali lwa Sande twayogera ku myoyo egifuga ebitundu twasoma mu Acts chapter 8 from verse 1 to verse 24 waliwo bingi naye twali twagala kiri eky'omusajja omulogo eyali yakakasa ensi yonna ng'abato n'abakulu bamusamu ekitiibwa era nga bagamba n'amaanyi gaakozesa gaabwa Katonda era nga bamuyita Katonda Simoni omulogo ng'ekitundu kyonna yakikwatanga ekitundu site namba ensi yonna eyo nga yamukakasa era ng'omwoyo gw'obulogo gwe gwakwata ekitundu ekyo netugenda mu kitabo kya basekabaka essula bbiri basekabaka ekyokubiri essula bbiri olunyiriri olunyiriri olw'ekkumi n'omwenda paka ku lwabiri mu ebbiri ng'abaana bannyonnyola omusajja wa Katonda nga bamugamba nti ekibuga kino Elayisha ekibuga kino kirungi era nga bw'okiraba naye ettaka ly'ekibuga kino teriddako kintu ate n'amazzi gaamu gakaawa amazzi malwadde aganywako typhoid amazzi mabi omala nakugafumba omusajja wa Katonda n'akyusa ettaka eryo n'akyusa n'amazzi mukuyita mukusaba n'abagamba mundeterawo peiro mundeterawo ekintu ekipya ekitannakolako mundetere n'omunnyo n'asaba n'agulungamu n'ayiwa mu nsulo Bayibuli gamba okuva ku olwo paka leero ettaka ne liwona n'amazzi ne gawona waliwo emyoyo egikwata ebitundu bw'onoddayo ku Sande ojja bisangamu bingi bye twayogerera ku bubaka obwo waliwo emyoyo eyewammwe waliwo emyoyo buli omu yatandika okuddayo n'atandika okulaba omwoyo ogwakwata ewaabwe waliwo omwoyo ng'enkulaakulana yagaana waliwo omwoyo ng'obulogo bwafuuka obulogo waliwo buli kibuga kiba n'omwoyo gwakyo
Tuali tibisema mbele bandi politics. Yesu yatambula, injili yatambula, okununula no kusum. Yesu yagenda, nagenda, na chala kwa, yeyo siye yali part 2. Nga kuwomu kaga tuali tusomye, Yesu yagenda, na sanga omulalu yali asula muntana, igadala. Omwe kuwomu swavu. Nkugambe wali nzo kubwa we kitundu nga abachala batandise kuyomba. Nga moyo gwa buswavu gwa gira tebo kale no lerabo kayanja. Banagera wongo babo omuyo gwa buswavu abachala bayomba nga no mwami omuwali ngo omwami waba abachala nga wali. Omu narangira munne. Gwa tulagira bwati gundi ngo mpaze na gundi. Yeleba kwata video na abuza Tata Junior yu na mgama vako. Tata Junior na ulevi intu mama Junior biyaba dako langa Tata Junior tali yu. Umuyo kuwa buswavu. Umuyo kuwa buswavu kuyi nzo kwata ya chitundu. Butu wavao. Kumande no tusoma. Kumbere ziri mu Uganda mu mulembe guno nga zaali zibaddewo. Nga bwe kyali mu byawandiikibwa ebitukuvu. Twali mu Judges chapter 3 from verse 1. Nga waliwo embeera Katonda gye yalekera abaana ba Isirayiri. Nti n'olwaleero ekyali wagi balekera. Alina amawanga ge yabalekera. Okwongera okuyigiriza abaana ba Isirayiri okulwana. Nti abaana ba Isirayiri abataaliwo ku mulembe ku mirembe gyonna egize giyita omulembe guno oguliwo Mukama yaguwa amagezi era yaguyigiriza okulwana nti owa Irani bwe yanyugunyayo jjuuza ebikompola baasala amagezi ne batuuka ku ye ne minisita we aba ne babanyiga aba kubanga Mukama yabalekerawo challenges n'abayigiriza okulwana okw'omulembe guno. Era n'abaana baabwe abali mu P1, P2, abali mu secondary, abali mu university. Era challenges zaabwe Mukama azitegese. Baligo okulwana. Bwe waliddayo abajja n'abazannyirako nga Nyantanahu yafa emyaka 7 egiyise. Baliddamu ne bakola Nyantanahu kye yakola bano. Bibuli egamba nti n'abalekerawo challenges n'abalekerawo amawanga. Okubayigiriza okulwana kubanga tebalwana ku ntalo ezo abaleeta mu Kanani nti bassekabaka ba Buganda bazze bawambibwa olwaleero ne mu mulembe gwaffe kabaka yawambiddwa kabaka yawambiddwa wabula buli lwe tubadde tufuna message eva mu Buganda ngegamba abanaye mubere bakakamu badange nedda mutese tuba tuyigiriza kulwana ku mulembe gwa kabaka Mutebi teyatuyigiriza kulwana kakati twekuŋŋaanya bwekuŋŋaanya nga taliiwo Katikkiro waayongera kutwebasa paka lwe twalonze Katikkiro waffe Lumbuye. Okuva lwe twalonze Katikkiro Lumbuye kati tutandika kati okuddamu kabaka bwali bukunrera buvunaanyizibwabwe okutuyigiriza okulwana nga bajjajjaabe Nakibinge bwe yalwanya Nakibinge omulwanya muli ye yasinga ogazi ya Buganda. Buganda mwenna mabulira Semakookiro w'ekitiibwa Semakookiro omulangira Semakookiro oba yenna aliddako bw'olibozzeeko ku ntebe oyigirizanga Buganda okuwana kubanga amawanga gali agawamba mwanga challenges zisigalawo era zijja sigalawo ne ku mulembe gwa Semakookiro. Anti guno gwakuteesa tugende tutuse ne Museveni atuwe kabaka batuyigiriza kuteesa era abataka bageza mu State House era ne Ssaabasajja kabaka yagendeddeko era bwe batuuseeyo anejjukira ebintu ebyo
abataka bagenda bagamba tugende tugende tumubulire ne basitwa Ssaabasajja Kabaka ne bamutwale wa Museveni entebe bwamala obatuuzaawo n'abajjako Kabaka ne bagenda mu kisenge n'ekirala ne boogera aba bagenda okukomawo ne babagamba meeting ewedde anti abakulu n'abakulu bamaze okwogera abataka tewali kibuuzo n'eki kye baabuuza tewali kye baamanya era leero enteesaganya zeeyongedde ogenda maaso era ebyapa 6-7 era bya Museveni amaze obbiwaayo emmengo naye nga kiyise mu kuteesa era tugenda kweyongera okuteesa tulabe ne ku nsonga ya federo kubanga mu kifo kya federo yatuwadde erijonotya challenges ne zisigalawo kati twetaagisa kulwana katikiro lumbuye tuyigirize okulwana Bayibuli egamba abaana ba Isirayiri challenges zasigalawo ne bawamba Muteeso muwangangusa Abaganda baalwana ne balwanyisa Obote ne balwana Kabaka okuwanganguka tekitegeeza nti Buganda eweddewo Buganda yalwana paka Bote lwe Bote yafiira mu buwanganguse n'omulambo ne bagamba teguyita mu Buganda nkugambye Nadduli yatiisa abacyoli waliwo omucyoli gwe nanjogerako naye olwo olumu omucyoli yangamba omusajja Nadduli yatuteeka ku bunkenke bw'omulambo badduka n'omulambo gw'omusajja oyo ogwobote simanyi omulambo ne guba gunyirira ne bakola batya nga gukomawo simanyi ennyonyi egudde wa muganda wange nga batya nga batya Nadduli Nadduli yagamba kenda bakwobote ngenda musiika ngenda munywera ku kyayi siri musezi naye ngenda munywera bunywezi ku kyayi kyanja h nga bumazeewo abacyoli baprotectinga omulambo n'abalano baprotectinga omulambo gwobote oyo Nadduli eyo nga kyayi n'amaanyi mumwamulabako oyo Nadduli abaganda baalwana bino byenjogera si byakyasa kirala bino byenjogera byansanvu byankaaga mu mukaaga abaganda baalwana mu 6-6 ne bavuga amagaali okuva ebuddu ebusiro esingo emawokota ekabula amasaza ga Ssaabasajja Kabaka ne basibako amafumu ne bajja ne balwanira Kabaka challenges ne zisigalawo ne batatuyigiriza kulwana kati Ssaabasajja Kabaka tetumanyi gyali obulumi bungi buli omu akugamba bibye kati batugambye mbunna ate bamukuba guni mbuno bamukuba eddagala ly'ebisolo kati omu gwe mbadde njogera naye angambye Kabaka bwe tasala na kulabako era ne bwe tuba tumulabye leero tusooke tumutereke ebintu bye bakunyonnyola muganda wange lwaki mu 2009 Museveni bwe yamanyira Kabaka abaganda abaali bamanyi okulwana baasituka kasita kyabaawo okwolwo ne batugamba banaye tuteesenga buteesa mugende muteese mugende muteese mukyabalamuzi Bayibuli egamba alekawo challenges abayigiriza okulwana nkugambye bw'obanga ng'olowooza ng'oyagala okukakasa genda Isirayiri obamanyire gwe genda okubeera omuyisirayiri omu oluyi tokubanga ku ssimu yange omulambo gw'omuyisirayiri omu guzitowa emirambo 27 egyo yaba akikoze ne bweba Amerika lwerisuula omulambo eyo gye muwanda mbuna Amerika lwerisuula omulambo gwa Isirayiri ogwo Abamerika 27 oyo muntu omu gwe muwendo gwe baateeka ku bantu baabwe mulumbe ng'okimanyi era bo olumala bakuba bwepate bakuddiza nga basooka babala omu bamekinga suwa nti kalina oba okubye kalina jinja ku jinja ne bamanyi ebyafudde
Nibamara okuziika abantu baabwe ne bamanya tuziisa abantu kikumi. Kati muganda wange mwe gwe mutawulwa 70,000 tebabata. Eryo ebyokuwamba ettaka ne kakutanda n'obakuba mbu osimbye fulaga ewaabwe. Ne badde emabega n'osimba fulaga gwe badda bakutwalako yiika namba 10. Ate bo we basimba ekigere tebavaawo. Bwe basimba bendera yaabwe awo waabwe. Ekyo kireetera ababeetoolodde balekera emirembe gyabwe. Naye olw'okuba olutalo lwabwe lwa Bayibuli era basigala beekuba kubanga omu adda ku munne. Nkugambye nze nnyina muto wange bamuyita Dick twakubagana n'oli omulenzi. Olumu yankwata ejjambiya nkuyo mukuba mukubi akaali takoowa. Nakwata ejjambiya n'agamba nkugambye wire tujja kudda wano mpozi ojja kudda wano ne taata. Mala namugamba muneiva ku munne omwana akwata ejjambiya. Nenziruka nengera ne nninda taata ku kkubo. Taata yakumawusa wanga nnya nakomawo nali taata yamusanga akuta ejjambiya mu ngalo. Taata yamubuuza wire kikonzi muyinza agenda kuntema. Nga akutema atya. Yamugamba dikiteka wansi ejjambiya ng'omwana akuta ejjambiya yagala kuntema. Gwe nonsaaga. Kati abooluganda n'abooluganda nga balwana. Ate biri ebyabwe bya ddala bw'oba oyagala obimanya soma Bayibuli. Bw'oba osoma Bayibuli, Rebecca muka Isaaka yali alina abaana babiri. Abalongo mu lubuto nga balwanira mu lubuto. N'agenda mu sikaani n'abuuza. Abakyala bonna ababeera n'embuto, abaana balaluwe bati. Sikaani ne bakebera abaana ne bagamba, abaana bo okutuusa Mukama lwe yamusanga n'amugamba, abaana bo batusime baba. Gwe olinamu amawanga abiri. Tolina baana, olina amawanga abiri. Balwanagana na buyinza. Omu alwana ne munne, naye omuto ajja mmaliriza nga yatuta ekintu. Omuto ye Yakobo yavaamu Isirayiri. Kati n'ono omwana yavaamu Abawarabu. Okulwana kwabwe kwatandikira mu lubuto lwa Rebeka. Era bwe baali bazaalibwa, Esawu bw'amala okufuluma gwe bayita Waswa, yajja nga Yakobo amukutte ekisinziiro. Genda osome Bayibuli, yamukwata ekisinziiro bw'ati. Tewaayitawo yadde kasekendi, ono olwafuluma n'ono omukolo ne gufuluma ng'akutte munne ekisinziiro. Entalo zaffe awo, challenges zaffe zijja bbeerawo. Kati wammamu ab'omulembe guno ababitegedde, muyigirize abaana bammwe okulwana. Nti omukanani yenna aliddamu atusinikirako ebinnyo alisanga abaana baffe nga bali redi. Buganda yalina amagye ag'omu bbanga n'ag'okuttaka. Okimanyi nti Abangereza ogenda okufuna ennyonyi ennwanyi. Okimanyi nti baakikoppa mu Buganda. Buganda ye yasooka okubeera n'amagye g'omu bbanga. Gendayo okinoonye. Mwawulyako ku musajja eyali komanda wa Air Force gwe bayita Kibuuka Omumbaale. Akukubira mu bbanga nga takukutteeko. Ennyonyi ennwanyi bazijjawo. Buganda ye yasooka okubeera ne Air Force. Ebyo byonna byalagawa. Tugende tuteese, mugende muteese. Mugende muteese batuddize Kabaka waffe. Lwati mwatuyigiriza kuteesa. Si kyekyo. Mugende muteese. Naye bo be muteesa nabo mubamanyi. Olunaku olwaddako twagamba bannayuganda tuzuukuke. Amakungula mangi naye abakungula batono. Twakijja mu Matayo 9:35-38. Amakungula mangi naye abakozi batono.
obwetavu mu Uganda bungi obwa change. Ebyokola bingi naye abantu basanga buli omu ali ku bibye. Naye ndebase Katonda olw'enjiri etambula olwa struggle abaana buli ssaawa wabaayo live ya struggle, buli ssaawa wabaawo live ya struggle, onaayogera kino oli naayogera kiri ono naayogera kino. Abantu olaba muzira endonga erimu abayimbi bonna abanene mutandise okukula ne mutuuka ku levo egenda okukungula ebikungulwa bireme okufiira mu nnimiro. Twongeremu bwongezi maanyi. Bannange baalanze ekintu, baapise ekintu, ne muleeta ne tengetenge mu kisaawe nga kikalu, tenge serebu w'ensi yonna, tenge ne mumwokesa, tenge yakoze ebintu bambi, tenge tengerere nga tewaliyo yadde kagalo yadde ak'omulema. Ebikungulwa bingi, okunyigirizibwa kungi mu Uganda. Twetaaga abantu abagenda okuleeta emirembe mu ggwanga Uganda. Nalabyeko nga bakwata simanyi oyo omukyalo oyo, omukyalo oyo wa NRM yaani yagabye simanyi mbu n'ebyalaani e Kabale. Nagendako e Kabale mu mwaka gwa 99 n'12. Emyaka egyo nagendanga nnyo e Kabale. Kabale ensi ngagga. Kabale bagagga wajimu, bali na sente zaabwe. Yap. Yaba naye bannange NRM naye bannange era abakiga bakunganye ne beebaza ne bakuba ne mu ngalo nga bakimanyidde ddala nti obwavu kati obuliyo ekinene nnyo omuntu ajja kuleetera olugoye lwakukubako kiraka kya nnusu bibiri oli ejja ddi mu bwavu. Byalaani bigenda kukola ki? Amakungula mangi naye abakozi be batono. Twayingira ekisiibo ne tugenda mu kuyita omwoyo omutukuvu ne tusooka ne Romans chapter 8. Twayina Romans chapter 8 verse 26-27 nti naye nti kubanga tulina obunafu omuntu obeera munafu era obunafu obwo butulemesa n'okusaba. Ennaku ezo nnyina omusumba wange nabadde nsaba naye kiro yankubira essimu tusabe ne muleka ku ssimu ne neebaka. Twasabako bye twasaba yagenda okwira nga takyampulira nenerala n'okolala nti twabadde tusaba enkera sawa zaalinga nnya nankubira ntunyume nangaba wandese ku ssimu nga tusaba. Kubanga omuntu yenna aba n'obunafu wabaawo obunafu mu mubiri ogw'omubiri era Bayibuli negamba mu Romanizi nti tetusaba nga bwe kitugwanira naye omwoyo yennyini asigala ng'atuwolereza n'okusinda okutayogerekeka. Y'ensonga lwaki kino kisibu twabadde tuyita omwoyo y'abaatulungamya. Twagenda mu Judges chapter 15 from verse 13 to verse 15 again. Wano nga tulaba amakulu g'omwoyo. Samusoni bwe bamala okumusiba emiguwa abalabe be bamaze omumukwata bano bamuwaddeyo mu balabe be omwoyo n'amaanyi ne bimukkako. Bayibuli egamba emiguwa gyonna ne gikutuka nga giri ng'obugoogo obuyise ku muliro. Twali tumaze okusoma kukugula codes ng'omwoyo mutukuvu asobola
okutujjako empingu ezitukutte mu nsi ey'omwoyo. Waliwo kodi zi Museveni zatusibiramu, waliwo ebintu bye bakola ebyendagaano, basaddaaka abaana abato eyeba kodi, batta abakyala eyeba kodi, waliwo ne babeerawo nga kutematema ebijambiya nga batema bakadde era kodi, wabaawo kyabaakola mu nsi ey'omwoyo. Juzi Museveni yavudde mu motoka n'atuula n'afeesinga enjuba gyegwa, abantu bonna tebakitegeera. Yali alina ekikolwa eky'obulogo kyakola kye baali bamugambye ku olwo, enjuba egwe ng'agitunulidde bw'atyo egwereyo. Era awo we yali alina kyakola eky'omwoyo, era yatuulayo paka enjuba lwe yaggweerayo. Naye waliwo okusumulula kodi, nkugambye His Excellency yayimiridde ku kadaala e Masaka ng'enjuba egwa wali bweti, ng'erimu eriiso erimulaba, n'agoola omukono bw'ati ne gufeesinga mu liiso liri. Waliwo ebintu eby'omwoyo nga oba ekyo ekifaananyi nakiraba. Leka mmale okinoonye wano mukirabe. Luno olutalo tugenda tulwana mu mwoyo ne mu mubiri. Enjuba yabadde ekkirira n'ekola eriiso. Olutalo lwe tulimu lwa mwoyo na mubiri. Museveni yatuula awo tebyali bya kusaaga, nga talina kwogera na muntu yenna paka enjuba lw'eneegwa. Ne tugenda mu Yokaana 16 okuva ku lunyiriri olusooka. Wano Yesu yali asomesa omwoyo mutukuvu, agenda okutulungamya, agenda okukola ebyo ebitali mu busobozi bwaffe, yoyo agenda okutubeera, yoyo bingi nnyo. Genda osome Yokaana 16 ojja kubanga obisangawo. Bwe twavudde awo twazeemu ne tusoma mu Zaakaliya essuula 13 okuva ku nyonsoko tuka ku lunyiriri olw'omwenda, era twabadde ku kodizi omwoyo mutukuvu zaalina okusumulula mu ggwanga Uganda, nga twetaaga fountain of the Holy Spirit okunaaza empita mbi yonna. Waliwo omuntu omu yasese kataafe yankubidde esimu ng'afa, n'agamba pasita n'olyoka ogamba muno mbukazimba mugabo aliko omuzi, Bayibuli ye yakyogedde. Mmuleka mbabuulire, Museveni yabadde ayogera nga mulaba ku mpoma satellite, yagambye bw'ati, yabadde ali awo ng'ajookingamu. Museveni yayogedde ekigambo kino n'agamba, kale bannange neewuunya bannaddiini nti Museveni yatunula n'alaba omusajja mwerabira mpuuga, n'alaba mpuuga mu ekereziya. Museveni n'agamba kandabe munnaddiini ono nti ng'ensi yonna ebanja mpuuga ebitaano, era nga ddala ki evidensi weri nti mpuuga yali ebitaano. Museveni yagambye yeewuunya nnyo okulaba omunnaddiini ng'awa mpuuga akagaati n'akamusembeza n'akalya. Museveni n'agamba I can't trust those people. Weewaawo yabadde anyumyamu bwati mu budde bwe obw'eddembe baabadde banyumya ebintu awo ebiwerako. Museveni yagambye yeewuunya munnaddiini e Masaka eyasembeza mpuuga n'amuwa akagaati. Katutuwaka na Bayibuli egamba alengera empita mbi mu kanisa. Waliwo bannabbi ab'okukolimira bave mu Uganda. Wetaagisawo fountain ey'omwoyo mutukuvu eyite mu kanisa
okwera n'okutukuza eggwanga Uganda. Waliwo bikatonda ebiri mu ggwanga Uganda. Abasumba bagendera ddala ne basaddaako endiga mbu omusumba waliwo omusumba nkugambye waliwo omusumba agula bipulasenta by'abakyala mu ddwaliro e Mulago Kakande weewaawo. Kakande yagula pulasenta zonna mu ddwaliro e Mulago azitwalawo era bazikuŋŋaanya azitwalawa basaddaakira ddala ng'omwezi buli lwe guboneka bagenda ne basaddaako ebintu ebintu bye njogera mbimanyi. Bibuli egamba bannabbi waliwo bannabbi ab'okujjawo ab'okukolimira bo basooke batuviire. Bible egamba agenda kutukuza eggwanga Uganda abantu baleme okuddamu okutubba nga batubbira mu bifo byabwe. Bw'onoosoma Ezekiel agamba bw'ati waliwo abambala ebyambalo eby'ebyoya ku mitwe gyabwe ne batubba. Abalamuzi bakumpanyiza amataka g'abantu nga basinziira ku kyambalo kye bambala ku mutwe gwabwe. Sipiika yatubba atubbye ng'ekyambalo ekyo kye kimuwa amaanyi kyayambala ku mutwe mu kifo eky'okukola abantu bye bamusuubiramu obuvunaanyizibwa ayimira ku kyambalo ekyo n'atubba. Abapoliisi bakeera ku kkubo ne bayimirira olw'ebyambalo bye bambadde ne babba ababondabondo bamalayo kuba buli lwakukwata waakira kubuuza helementi waakira kubuuza jaketi waakira kubuuza lwaki pikipiki eddugala kugamba tayinza buto bwakukwata tayinza tayinza buto kujjako musango nga bakozesa ebyambalo byabwe. Genda osome Zakaliya essula 13 olunyi olusooka okutuuka ku lw'omwenda. Olunaku lw'eggulo twasomye obubaka obugamba kuba ku Friday tetwasobola beerayo nga tugamba twegattire ku ebyo ebitunyigiriza oba ebituluma oba ebitubonyaabonya okubonaabona kwaffe kutugatte tubeere bamu tusobole okufuna solution bwe tubeera awamu. Twagenze mu kitabo kya Luka essuula 17 olunyiriri olw'19 okutuuka ku lunyiriri okuva ku lunyiriri olw'11 tuba ku lunyiriri olw'19. Bayibuli egamba Yesu yali atambula ng'ava mu Yerusalemu akkirira agenda e Galilaya ne yeekoonako awo ne yeekoonako mu kakubo n'awo takojje yali tasuubira n'akyamako mu mbuga emu naye yali agenda n'asanga abagenge 10 nabo ne bamusisinkana abagenge 10 teyasanga omwomu yabasanga mu gurupu abagenge 10 ng'ekizibu kyabwe eky'obugenge kyabakuŋŋaanya. Bo bwe baamanya ekizibu kyabwe ne bamanya nti okwegatta kwabwe geemaanyi era solution yagenda okujja yabasanga bali wamu bonna 10. Bannayuganda senga twegatta ne twegattira mu bulumi bwaffe kye twagala kijja kutusanga awo senga tuba twegasse okwegatta geemaanyi. Twagenze mu kitabo kya Samwiri ekisooka essuula 22 okuva ku lunyiriri olusooka paka ku lunyiriri olw'abiri mu 3 lwe lusembayo mu eyo chapter. Twabadde twogera ku Dawudi
nga tukompeyalinga politics wa Uganda nono politics yali wano mu biseera bya Daudi ne Saulo nga abantu abali n'ebizibu abali banyigirizibwa beegattira ku Daudi n'abeera essuubi abantu be baali batemulidde abantu baabwe be baali bawambidde abantu baabwe abaali babuziddwawo famire zaabwe zadduka zeegatta ku Daudi era Daudi n'abasuubiza n'abagumya n'abagamba mubeere wano nange kubanga wamu nange mujja kuba balamu kuba Daudi yali amanyi kyali Mukama yali amufukako amafuta nga Daudi kyali akimanyi Sawulo n'atta abasajja ba Katonda baakwata omusajja Akimeleki ne bamubuuza ssebo lwaki wasabira Daudi omukisa lwaki wamubuuliza Katonda n'abagamba bannange mundeke ekintu ekyonga ekintu ekyo ne bamunyola ensingo obudde bwagenda okukya nga Sipuliyano Kizito Lwanga bamusse owomu Bayibuli yali Akimeleki naye ono owaffe Sipuliyano ekyattisa Anasi Kaliisa bali bamusuubira okubanga yaabwe kubanga izesensi Kyagulanyi baamunyooma ne balowooza nti abo abantu be bamuwa amagezi abantu abakulu ne balowooza nti amubalira ye kuba yali agendagendangayo yagendangayo n'abeebuuzaako akoolumu kasiri eggwanga yagamba oyo omwana yajja n'aneebuuzaako wano tunywa wano ebintu byaffe anti omanyi baalinga basogola omubisi nga bayagala nnyo omubisi his excellence ayagala nnyo omubisi ogwo ogwembidde ate ne kasiri eggwanga yali agwagala ne batula mbu ne banywa ebintu byabwe ne banywa omubisi gwabwe ogwo omukamulo ogw'endagala ogwo guba nakyo namugamba genda obeesimbeko era n'amusuza n'agamba ate mu 2026 kyo kijja kuba kyakuba nja kuba nyina billions nyina billions ku akawunti ng'ogamba mbuno taabalye teyasula kasirye eggwanga teyasula kasa yagamba nti yamugamba genda weesimbe emakiggwa ekyaddondo kasirye eggwanga teyasula muzaata teyasula mu Bayibuli Sawulo yabatta n'abamalawo Bayibuli egamba bannabbi 8 natta ne famire natta abaana abato n'abantu abakulu buli gwe yawulira nti ali ne Daudi naye ba ruminants abaasigalawo beegatta ku Daudi nkubuulira Daudi yatwala obukulembeze bwa Isirayiri n'olwaleero entebe ya Isirayiri eriko olubu lwa Daudi naye Daudi yagamba omusajja nti beera wano nange ojja kuba mulamu ebirabe ne babakola ne bwemunateekawo simanyi omudingiya abo abadingiya gwe mudingiya gwe tonyuma ne mbu kabaka waliyo kabaka ayogera bw'atyo ayogera asabuliza ngaza kabaka ayogera bw'atyo kabaka ayogera bw'atyo walabyeko omusajja w'enzuluulu ng'ayogera ayogera n'amaaso ne gagenderako bwe gati ayogera n'owulira nga kabaka yayogera walondewo kabaka wa Buganda ng'ayogera naye mmwe mumanyi abalangira n'abambejja bwe babafaana walolabye tulaba ng'obwakabaka bwa nkole tebuliiwo bannanga nkole eyina abalangira era bw'omutunulira bw'oti okakasa nti oyo omulangira naye mbu kabaka w'abadingiya yenna akaluba okugulu kulinga okwakabako mbu kabaka ago gantu ga Museveni kutula kutula bantu batekamu butakaanya n'amala n'abakuba bomu mbuno bomu entoloko naye bannange kabako yaleese ovulo kabako kale tugeze mu kigambo kya Katonda kye tulina olwaleero Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nkwebaziza olw'olunaku lwaleero mukama tuyise mu wiiki ekigambo kyo kibadde kirungi nnyo wiiki yonna mukama.